mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate chemba 7 mugende maso no jegatako neki da liking a video solo kunyiga kalwe diako no jegatako kigenda kuba kirungi nyo katona ko lwa lero nzize na mu abana abawala mu abachala na ddala mu abafumbo ensonge eno yamwe mu abafumbo na mu abatali bafumbo balete ddagala eriyitibwa Muwoomya Muwoomya super oba Muwoomya original nendagala lyengeza ko bakolera liba ligenda bakolera kubandi kola ndibalaga ndibalaga nga ndikola mu nkola entuufu njenjagala namwe mugikole bubwo yagala olifune mu ekyo kyoweetaaga nkugambye nkulaga eddagala eriwoomesa just ogenda ddi n'ababunaabi wansi naye olinaabe ng'oliyingizayo munda bulungi nnyo liwoomesa lireeta ebbugumu wansi bulungi nnyo bwe twogera okuwoomesa omuntu ayinza okwebuuza okuwoomesa kwe kutya okuwoomesa okwo eddagala lino lyola kati ng'okugeza nkuleetedde Kanyebwa wamu ne Kajampuni wamu n'omubisi gw'enjuki kati Kajampuni ne Kanyebwa birungi nnyo mukuleete ebbugumu wansi eyo nnyo birungi nnyo ate mujja kujjukira nti omukyala omuwoomu alina okuba n'ebbugumu erituufu erimumala yo yabeera omukyala omuwoomu abeera omukyala agenda okuwoomera omusajja omusajja akulyeko mubutuufu awulire ng'oli wanjawulo mubakyala abalala okitegeera kirungi mwekoleko saaviisi abakyala naddala gwe omukyala omufumbo ekyo kikulu nnyo engeri ekiri nti omwami buli kaseera abeera naawe kirungi okyuseemu kirungi okyuse ku bbugumu ly'olina bulijjo oba obadde olina ebbugumu ttono ofune ku bbugumu erisingakokko omwami wo ajja kunyumirwa ajja kulaba ng'okyuse okitegeera n'olwekyo kirungi mwekoleko saaviisi kati kambala g'engeri gy'okolamu eddagala lino okulifunamu ekyo kyeweetaaga kugambye tukola eddagala liba lye tuyita Muwoomya ya Muwoomya funa bulungi Kanyebwa nga w'omulabye ofune ne Kajampuni obigatte wamu omala obigatta wamu nga w'obirabye kye nkusaba sooka ofune amazzi agookya sooka ogafumbe nga bw'olaba gagonde mu gafumba amazzi ago kyegeetaaza njagala osooka obunyikeko mu mazzi agookya bunyikeko mu mazzi agookya osooka ote obuuka obwo akati w'omala okubunyikako mu mazzi agookya kino nkikugambye bugambi njagala okikole obuuka obwo bufe bw'omala obunyikako mu mazzi agookya bukwata obuteeke mu kantu ng'ako oyiwemu amazzi okitegeera oyiwemu amazzi aganyogoga saago aganyogoga jukira agookya just njagadde obunyikemu obuuka bufe w'omala buteeke mu kantu ng'ako k'olaba oteekemu amazzi ag'ekigero otandike okubuyenga buyengere wamu Kajampuni ne Kanyebwa buyengere wamu bugonde bulungi nnyo funanga buwererako ddala kyekusaba njagala okole eddagala lino olinaabe wansi omwami wagenda okugendako nga mubutuufu oli wanjawulo kuba ligenda kukukolera ekyo kye nkutegeeza njagala okimanye lina eddagala lya njawulo engeri gye tulikolamu okitegeera ddira Kanyebwa ne Kajampuni obigatto obiyenge bulungi nnyo nkombyeko soba n'okukombako bitungunula tebuyina buzibu butungununa tebuyina buzibu era nkombako nendaba kiri kityali noze kati omala obuyenga bulungi nnyo kwata ejjiiko kisinziira bungi bw'eddagala ery'obuyenze Kanyebwa ne Kajampuni bw'obuyenze singa oyenga akantu ako nga kalamba kenyengeddemu teekamu ejjiiko z'omubisi gw'enjuki ezo ejjiiko ttaano ng'oyenzaako kalamba ekitegeera singa oyenganga obwenyenzi obutontono teekamu ejjiiko emu okitegeera woyenga nga kalamba ako teekamu ejjiiko ttaano oba ejjiiko nnya omubisi gw'enjuki nagwo mulungi nnyo tugasa ebintu bisatu Kajampuni Kanyebwa n'omubisi gw'enjuki bye njagala obigatte wamu obiyenge kugambye tukola ddagala eriwoomesa lyogenda okunaaba wansi omwami agenda okugendako akwewuunye okitegeera obe ng'ofunye ebbugumu eddungi akutuukeko awulire ng'oli wanjawulo nabalaga obutula bukatunkuma okubunaaba wansi eyo bubawe ebbugumu eddungi gambeere nga omwami wakugendako akunyumirwa nabalaga bukatunkuma naye bangi mwabutya nga mugamba buyinza okubalagala wansi omwami ayinza okukomba ino banga okaawa kati nensalawo nkuleetere ate eri ligenda okuyamba nga teriimu kukaawa okujja kujasiritumunu namu
nitungununa era olikomba kuulira okutungununa okwo aha kati nkuleetedde nsazeewo nkuleetere Kanyebwa Kajampuni ng'ogaseemu n'omubisi gw'enjuki biwoomesa bulungi nnyo birungi nnyo bigenda kuyamba okufuna ebbugumo omwami agutokeko awulire ng'oli wanjawulo gw'omukyalo omufumbo ino eddagala osaanye obe ng'olitegeera obeere ng'olikola kuba gubikana kujjukira oba n'omwami wo kati olina okukola ekyo ekisobola okukukyusakyusaamuko eyo gye bayita saaviisi omukyala gy'oteekeddwa okukola ddira Kajampuni ogattemu Kanyebwa obiyengere wamu bulungi nnyo obiyenge bigonde bulungi nnyo ogattemu omubisi gw'enjuki nga bw'olabye omala ogugattamu nabwo obuyenge bulungi nnyo ofune akasengejje obisengejje bulungi nga bw'olabye woomala biteeke mu baketi ng'eyo gy'olaba ogenda otawaaze bulungi nnyo genda onaabe wansi naaba wansi ng'obiyingiza bulungi munda binaabe ng'obuzayo eddakiika nga 2 okwebaka n'omwami wo binaabe ng'obuzayo eddakiika nga 2-3 okugenda n'omwami wo mwebake okitegeera oba okitegedde njagala obinaabe osobola okunaabako ku makya n'onaabako ne mu ttuntu naye ne wano ng'onaatera okwebaka n'omwami wo njagala olinaabe oba olitawaaze litawaaze ng'oliyingiza munda kigenda kuba kikulu nnyo ddaga baliyita Muwoomya ddungi nnyo omubisi gw'enjuki mulungi nnyo ku nsonga eyo wamu ne Kajampuni ne Kanyebwa bigenda kuyamba gwe omukyala singa onaaba obitawaazizayo bulungi nnyo ne ttayimu entuufu bitawaaze nga wabulayo eddakiika 2-3 ng'ogenda kuyingira obuliri ng'ogenda okusinkana omwami wo bintu bino byembalaga bikola nnyo ku mmwe abakyala abafumbo kuba gw'obeera n'omwami wo obudde bwonna okitegeera birungi nnyo mubikozese bigenda bakolera ogenda kubeera ng'oli muwoomu bulungi nnyo omwami agenda kunyumirwa okitegeera bikole bulungi nnyo binaabe ng'obuzayo eddakiika 2 okwebaka n'omwami wo oba okusisinkana n'omwami wo mu nsonga eyo y'obuliri subira mbitegedde bulungi nnyo mbaagala nnyo mwebale kubeera ku channel ya Faith Bwakyaiti gyegatteko kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.